Abasobola okusiima bannammwe be mutambula nabo, ababakozeemu obulungi era ababakoledde ebirungi, mubasiime. Wano waliwo ennono bagyogera mu Lungereza. Omuntu bw'afa, abano abaasoma bagamba nti we are going to pay our last respect. Bagenda okuwa omuntu oyo ekitiibwa, naye omuntu oyo bwe yali mu ddwaliro, mwenna abaziisi teri yalinnyayo. Bwe yali ng'atawaana n'obulamu, mwenna abasaasira ennyo tewali yalinnyayo. Ndowooza ennono eyo yeetaaga okutunulamu, mutandike okubeererawo abantu abo nga balamu okusinga okujja mu biseera byabwe eby'oluvannyuma nga mugenda okuwa emibiri gyabwe ekitiibwa nga mugitunulako. Mubatunuleko nga balamu, mubakwateko nga mulina obusobozi. Bw'obeera n'obusobozi, situlako b'ositudde. Tosobola kusitula nsi yonna. Kwatako b'okutte nabo, basabe bayambeko be bayamba.